Warafiuka ilayya, male nkusitule nkuleete gyendi. Wamutwahiruka ladhina kafaru, kunaazeeko enziro y'abatakkiriza. Wajailu ladhina tabauka fauka ladhina kafaru, ndyoke nkwata abakukkiriza bateeke waggulu abatakukkiriza, ila yaumi likiyamati, okutuusa ku lunaku lw'enkomerero. Abange, okuva ku olwo nenyweza Yesu, kubanga nakitegeera ng'abo bokka abakkiriza Yesu bali waggulu w'abatamukkiriza. Ekyo kintambuza omutwe guli waggulu, oba ninamu oba sirinaamu. Ekyo kintambuza omutwe guli waggulu, oba bammanja oba tebammanja. Kimu kye nategeera nti ndi waggulu w'abatakkiriza Yesu. Owulidde ekiwandiiko? Idh kaala llahu, jjukira Katonda bwe yagamba nti, owange gwe Isa, inni mutawafiika, nze ŋŋenda kukufiisa. Walafiuka ilayya, male nkusitule nkuleete gyendi. Wamutwahiruka mina lazina kafaru, kunaazeeko enziro ey'abo bonna abakuwakanya. Manye abantu babiriyo ne bawakanya Yesu si mwana, Yesu teyafa. Katonda agamba agenda kumunaazaako enziro yonna, alyoke akwate. Agamba ng'amaze omunaaza, agamba, ŋŋenda kukwata abakukkiriza mbateeke waggulu wabatakukkiriza, ila yaumi likiyama, okutuuka ku lunaku lw'enkomerero. Gwe mulokole eyalokoka, ne bw'oba opangisa, oli wa muwendo waggulu. Eggulu likulaba ng'oli wa njawulo nnyo, ne bw'oba toyinaamu. Ne bw'oba toyinaamu, gamba oyo nti ne bw'oba toyinaamu. Ne bw'oba nga tolinaamu. Enkya ne bwe baba nga ebintu bye babikasuka bweru, ogwo oli wa muwendo, baakuteeka waggulu. Katonda yakusukkulumya waggulu. Oli wa bbeeyi nnyo, oli wa muwendo nnyo, oli wa kitiibwa nnyo, wasukkuluma nnyo. Gwe wekka gwe bayita ow'omuwendo. Nze bwe nategeera ekyo, ne bw'oleeta guleeda tingatinga, tonzija ku Yesu. Nze ndi waggulu. Omuntu yekka atalogebwa bamuyita mulokole. Yekka. Kwata, kwata, genda ozinge kasemufu, okasibeko olubugo, oteeketeekeko obuntuntu, okasuule ku mulyango gw'omuntu, olabe bw'ataalajane, olabe bw'ataakuba enduuna agamba, "Mujje munyambe." Mujje munyambe. Naye w'omulokole ne bw'abisanga amanya nti ono alabika abadde yeerabidde nga alina gy'abitwala ne bimugwako. Bimugwako. Ayinza, nze bw'obisula oyinza n'okulowooza nti ekinyonyi kyabadde kirina gye kibitwala, ne kitendewalirwa ne bigwa bugwawo. Era nobimwokera. Kati ne mbimwokera, nzijewo kasasiro. Tubyokya ayokya kasasiro w'ebitooke. Era kasasiro yennyini. Bwe tubisanga, tubyokya ng'ayokya ebikuta by'ebitooke oba ayokya Ebisaaniiko. Ebisaaniiko byaki? By'ebijanjaalo. By'ebijanjaalo. Tewali kirala. Seetaaga na kusaba na kusiiba. Ah, seetaaga kusaba na kusiiba, wabula mbicoma omuliro ne mmala. Bwe mba njagadde ne nenywera kasoda. Era Bwe kimpitirirako olw'essanyu olw'ebintu bye njokeza, ne ŋŋenda nentemesa. Enva z'abalongo. Gambako nti amiina. Amiina. Omuntu yekka ali waggulu okusinziira ku Bayibuli n'ebitabo ebirala, y'oyo eyakkiriza Yesu. Amiina. Ngambira oyakula enkigundi, oli wa muwendo gwe. Oli wa muwendo gwe. Naawe wamandaba, oli wa muwendo gwe. Oli wa bbeeyi nnyo. Oli wa bbeeyi. Abantu balowooza nti okuba ow'ebbeeyi kwe kuba n'emmotoka. Ah. Ah, eyo nyongeza, nakugambye eyo nyongeza. Naye kye bayita omuntu okuba ow'ebbeeyi Ow'ebbeeyi. kwe kuba ng'olina obukakafu nti olwaleero Yesu ne bw'akomawo, ngenda mu ggulu. Amiina. Ekyo kye bayita okuba ow'omuwendo. Kibala. Ekyo omulokole yekka yakirina. Yakiina yekka. Kubanga Yesu yatuwa ekisuubizo ekiramu. 14 olusooka Yokaana, 14 emu Yokaana agamba nti omutima gwammwe tegweraliikirira. Ntuuseewo dda. Watuuse dda. Bayibuli engamba bweti. Egamba etya? Yokaana essula 14 olunyo olusooka. Ii. Agamba omutima gwammwe tegweraliikiriranga. Omutima gwammwe guleme kweraliikirira. Mukkirize Katonda. Mukkirize Era Katonda. nange munzikirize. Otyo. Mu nnyumba ya kitange mulimu ebifo bingi eby'okubeeramu. Bingi gyebiri ebyokubeeramu. Singa tekiri bwe kityo, Nandibagambye. nandibagambye. Naye laba. Kubanga ŋŋenda okubateekerateekera ebifo. Ii. Era obanga ŋŋenda okubateekerateekera ekifo, Ii. ndikomawo nate Ŋŋenda kudda nate. ne mbatwala gye ndi. Ne mbatwala gye ndi. Nze gye ndi nammwe mubeere eyo. Nze gye ndi nammwe mubeereeyo. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi n'akaluulu k'ekisoga. Amen. Abanga abalokole ffekka Ah, ffe ffekka. tulina essuubi eryeddamu. Yes. Ffe tulina essuubi. Leero ne bw'otunuzaamu emmundu n'ogamba nkutta, nina obukakafu nti bwenfa leero muba temunajja kulaba mubiri gwange nga natuuse dda mu kifo kya Ibulayimu. Amen. Obwo bukakafu nze nzekka bulina omulokole. Weewaawo. Nze nzekka. Kyova olaba ffe abalokole teriiyo saala gy'ogenda kusanga nga tugamba ayi Mukama, omuntu ono eyafudde munaaze, Munaaze. mutukuze, Bambi. muyambe. Aa, tetutawaana. Ki kye tukola? Tubuulira enjiri abalamu. Abakyali abalamu. Kubanga amaze okufa, tasobola kukyuka. Akyaliko kyagasa. Bw'abanga tayinza kulya kyannyanja, takyayinza.